Bo abantu mu ssaza ly’e Ssese nga bali wamu n'abalotale ya Kampala Ssese Islands bakkabakanye n'omulimu ogw’okuzzaawo ekibira kya Kabaka ku kizinga Ffunve nga kino kyasaanyizibwawo abantu abalimu omuceere n'abo abeesenza ku ttaka lino mu bukyamu. Mu nteekateeka n'emiti egisukka mbikozesa gisimbiddwa ku ttaka ly'ekibira Ffunve ng'omu ku efuba mu butonde bw'ensi mu bizinga kwe bawa Ssese ly'e Ssese agasinye kasirye alambudde ku nteekateeka eno. Tutandisizza pulojekiti naye we tutandisizza omulimu guno tusanze abatuuze bongedde okwonoona ekitundu. Tugenda kusimba emiti 12 mu bitaano bwe tunaamala ate tukole ekibira ekigenda okubeeramu eddagala tuzeewo Obutonde. Mu ku bantu abeesinza ku ttaka lino ery'Obwakabaka ku kizinga Ffunve babadde basibye n'enteekateeka ne kuli wabula bano okweba Balabudde. Abaana atutawaanya awo Mukama n'aba batuwadde be tugenda okuteeka mu mbuga z'amateeka baliyirire Obutonde bw'ensi bwe bwonoonye. Era omubaka w'ebijima mu Paalamenti Fred Badda alazengere okusanya ebibira ekikusiza ennyanja n'embeera y'ebizinga. Embeera y'ennyanja n'embeera y'obutonde bw'ensi egenze ekyankalana nnyo olw'ebintu ebisinga obungi naddala okwonoona obutonde bw'ensi. Mukoka akulugukira mu nnyanja ng'alimu ebijimusa, ng'alimu eddagala. Y'omutaka Michael James Wanondo okuva mu kizinga kino ekyeffumba asibye abantu bakwatiramu okuma obutonde. Namunswa bw'alabira ewala n'agamba nti abantu bange ekyeya kijja kubakwata n'asalawo tusimbe emiti, ekyo tukyaniriza era nkubiriza nkuba omulanga eri yenna alemesa embeera eno ey'okuzzaawo obutonde bw'ensi aba alidde mu nsi ye olukwe. Omuwendo gw'ebibira ekalangala gugendedde okubeerera 19 nga byali bikola 5-10 wabula nga mu kiseera kino biri ku bitondo 2-10. Nkuba Samuel yakusakidde guli nkulwa Bukedde TV. Ndiko mutuntu nga gabi ya mizanyo yenze mpaji Farid.